Jaja Isma, president wa blogger, unako lero gotuchaziza kumpewo, elagena kuwatu buzako. Salamu alaikum, atudahi ubarakatu. Waalikum salamu, li mutia bali kuki promotion zi. Unako letu gina kwa tunye mitu minji nyo, unako lakuta na mugwanga la Uganda, sima njo travida, sawa zidi mmeka, unako lakumeka na emu Uganda, it's a juma, unako lakuta. So unako lero tukina kwa tunye evia demu wiki, yunewenewena, wiki ni wadema maulide manji. Tutandikendo uzana mauli ya gokufirwa kwa bayimbi, abali wagenda kubivuru, kwali mchala Lady Grace, so ketu isemu kawo, basasile konga goli presidenti, na Alimpa byavuddeyo na ayogera. Mbasasile kubo na, aba familia ya Lady Grace, mbadesi muhuli langako, sina uliimba lulwe manyi, na ye, waba omuyimbi, namula wate kula hivu band, namula waka klipu kakadunkamu, ngali yali ya ina talent. Kubanga atiki yali akola wala wabu tabachikola chi, tabachisobora. Regardless, ntuwa loku usasira familia ye, no bagu mianti waka tunda jetuva, atefe na jetulikola chi, jetulida. Na ye mkubi lizaba ye mbibu na, bobero limo ye mbi, uwewe mu omulimu ogulise, ofune motoka, ojituwale kusavisi, ofune omuvuzi ngatanywe de. Ne abantu be Uganda baina nyimbo zize kisiru na dala abayimbi nga bagenda ku bintu ebyo nti baina show. Bagula kuleti ya bia ne wala jine baga oh simanyi dankani fire ya avugo yanywe wala jine atuvugo okuve kabale mpaka gundi zenatuka sitega nayo simanyi laga fire ategere ki emotoka oyo nonsense atusiza abantu banji kuchi ku accident otambula chiro emotoka za mwetezina matala te wajikoze service nkade ovuga 12 atembo ogenda kapeka olugudo luvundu okitegera yes eri wogenda toina kusala binyo inavuga direct kati ya saza ekinya negwao iwishi moto kachi bipapula bya moto kebyo so kuguli leo lye nyinyi ni jajanga gwe atunye songa zino jafde ne leta nkayana nyinji nyomba yimbi okuli Alimpa okuli Abudumlasi ne Hassan Ndugga akigambo kwa mno ino yabeti kanaba jaje bali bagudde kabenje nabaleta mu dwalire wa emulago ensonga bagamba za byanfuna who is in the wrong goloza ensonga zino mtu yanda kayana de sente nguli ataso bulamu bwe omuntu yenna nga akutaasizza obulamu bakugamba abadde afudde bw'okola ki bulemala tuyinza yomba accident negwa nti okyanoonya iPhone ngaoli ali mu kutaasa omusaayi guva mu bokya ategeera iPhone the thing is abantu abamu bakopi nnyo ku mitima nti n'owoyina okusiimira tuyinza kukola ki kutegeera kakati newe kiba nti Alex nti Ndugga yakunganya omusajja n'amutwala mu ddwaliro n'amujja ku buzo naze yakola yes ne ku bibiri wali weetaaga ki sente oba bulamu kwawe wali ne sente n'omulala ne weyandize n'aziyola n'adduka tewandi mukozeeko kintu ki kyonna so nze njagala kusiima Ndugga sigamba nti mutuukirivu ku bwavu obubadde bumuluma nengeji bamusibye mu South Africa tayinza banga teyakwata mu nsawo za muyimbi naye ati kugamba sa circumstance, nempo za jawo za nempa jawo mu accountability. Ekulaga bulaze nti ekitufu alina omutemu ogwakola ki. Ogwadde ebbali. Era kya justifying nti mmwe abambuuza nandikoze ki ku bibiri mwali mwagala bulamu oba mulwadde oba sente. Meaning nti ne wemba nakozesaako kyali mu jurisdiction ya kuyamba mu ki mulwadde and it is understand better the public is behind him yes but Alimpa ngoli mulwadde ngokyalina mofin tebalina kusiba tuyinza kukola interview yonna tewali akutwala serious tewali but he's on the sick bed busy ayogera yaba yavuddemu amanyo atategerekeka ina kunula kanula ku mukono kati ayogera biki do you think Alimpa is under some influence nedda yolede ku mutima gwe nti bakolera mu mbeera eri complex tewali yesiga mu ki industry y'abayimbi promoter producer songo lwaita teri mu trust ekitegeera this is why ne mukazi we mukuveeri yagambidde okyeka batutte sente ze nga n'ebyobulwadde tannabikola ki kasategere nti oli mulamu because that's the type of business gye balimu asooka ku sente yazikola ki yazitwala ebirala muwoza biki obiwulidde mba promota abayimbi bennyini mukulya depositi kakati eyo mistrust ebalimu yemuleetera olowooza baamubye ki tayogera sente mmeka
Anti kusajja babafu watebate yakuzibalirawo ngeje babanga connecting akuchivulu kirala. Eh, tebazibalirawo na samunsawo. Yes, nekati obaddo ya galachi. Gwayo ni bilio ojise comedy store. Eh, kati sente mekazo okola chi. Bajja mwala Bruno K. Ochijukide. Nacha ambaza ambaze suti simacha dayo mwala. Ochitegera dayo da. Hakati abantu noyo gride. Ochitegera munsi. Okuyiga ekintu kyonna oleka n'ofiirwa. You lose some, you gain some. You gain in the process. Nebwe ogenze ku somero lyonna n'oyagalira ofuukirewo mawaggali likulema. Nebwe ogenze mu business yonna n'oyagala olingirize ennyo buli kimu. Wekanga business eyo ekoze eki? Ekulemye. Kati njagala Alimpa kakkane atwale obulwadde awone kuba agenda twala akabanga kawanvu. Wakamaliriza Alimpa ng'olina okuyiga amadinda. Yes. Ate okutambula kwakati. Twalabako omuyimbi Palaso nga performingira mu katebe. Nga anuuse vivi ate alina mu ssente bamujanjabiramu ekike wano mu Nakasero. Alimpa yagenze wabali bawaali wano. Yes. It's gonna take a time. Yeah. Kitegeera. Kakati munnange olina okuyiga amadinda. Intervention ya Abudumlas mu nsonga zino ejiramu wa ngai Abudumlas kwatu mama Fina it is viable nti mama Fina muyambi era yali agalanya Alimpa from day one najja na muyamba na wayo na akasente of which awe milioni 2 neri na wayo akakadde kubali abayimbi abachi abalala but intervention ya Abudumlas tuloza anonya linya tuloza anonya comeback tuloze muyimbi wakadonka mu afaye libani chenkugambye nti embera yabwe li complex twali trusting echi so every situation you can use it either chi either way, do you get it? Katunia choosing the two are like into two to la game by Lidida Bafunechi comparison. Aha, I have Yafuni say. Kwangera, Chitu Fabdumulasi, Yimba, Elinia Yaman, Nayo Mukadon Kamwali was ours in Takolachi. Tali, you won't pick it. Katiateka and Duga, Twins a Kate Kakomokadon Kam Nkugambi, Biachka, Mutawanya Nebaluka Katava Soda and Duga. Walukaga meyo mulamba. Anti, waluo music as a business. Waluo muyimbi obuchi. Obuyimbi. Kati nkugambi. Analizingemo ensonga. Music as a business, no muyimbi omuyimbi. No muyimbi ga hard worker. Waluo muyimbi hard worker. Era gundi yabadde babyogerako abayimbi abali international. Tukatulaba Davido. Mr. Easy. Pato Ranking. Ababa business musician. They invest, they do. You take a katwa luaba yimba ba tu baba. Muhimbi ayagala kuyitibwa legend. Okitegeera. Waluaba aduwa kwa Wizkid. Ateka mu 100 chi percent. Katwa luo Mr. Easy. Aino luyimbo lumu. Naye yakula ne mikwano gye migagga. Katinga cha ino kola. Kuleta idea chi. Abagagga mwe ba investinga. Na yimba yo luyimba lumu. Naya one X bet kata agenda anonya talent muchi mu Africa. Kuzi agundi bajita aina ne record label. Bajita Empower elesa bayimbi banji jobo aha. Kati echo chenkugami twaliwo muyimbi mu business kati walukaga muyimbi wakadonka mu and business. And showbiz. Kati waluk ono bamunduga. Muyimbi buchi. Buyimbi. Omanyo msaje kwa waita saa masi ya si chuanuka. Na muuli dako. Ayimba akalo kabo ganda, akada, akalo. Katoyo muyimbi buchi. Muyimbi. Neta manyi showbiz, ita maina angiri ya kujamu music ichi. Sente. Sente. Okay. Kale, ngatuzeko katono nyo, utufudeo kusonga ya Alimpa. Na your last word kusonga ya ngatujigara. Ya Alimpa njagala musa bachimu. Temu mujia kwa interview nga alimudua lido. Elabiyo nabi ayogede nga alikubudua lido. Njagala muwa benefit of echi doubt nti byayogerako na yeye nyinyi zabikola chi influence of drugs no kubakati olaba omuntu oli kuchitanda asala clip ya kasuku je yayogedde najisalira mu wali we nyinyi najja nakulaganga dalo oli kuddagala ne president obadde okumala ebbanga ebintu bino dali kitu filimu binzo kwanga bilimu edogo okusadaka abayimbi ba wanobo na they are not god believers kwati bamanchi babagalako. Buli woberanga tomanyi bakwagalako obero wanka buli muntu wagaa tugezeeko kino okola ki ngodduka kati tibote baiza kwewala byawongo okitegeere bya shirik kati all those factors are constant era kituva njoba yagenze kukizinga nga amuwako report jali
si kasuku. Kasuku ya akuwali potendi ki? Speech. Kakati gokulumba kasuku chili unfortunate. Goina kunyo nyula wajana enchima. Wabati wajana yo. Wabati wajana yo. Kubanga ya ina recording ya 6 minutes. Teyakola ansobi no mtu ya mu recording. Nga nyonyole evi intu evi. Aba imbi ba wanobo nabali kubia wongo. Kubanga chamama nchi baba agara ku. Tainza kuteka katu wini nwaja hizo kubuli la ingiliji ya juzamu kuliketi ovo. Chibu pati unobuntu wana ya wakana. Wapi ate normalo jijuza ate ne wagoba ku entrance yomu tuwa leviri. Sete zali za promote. Anti chekugambi. Ndi robato manjiru wachi. O inechi intu echu. Yes. Every tours and travels, Gabiri Musa to Tulikalanga, Tulina Fiki Famaica, Judith Adinangi, Nini Chuli, to a Gateco, Era Ojetu Gene, Nakwes, Biri Kapo, Nessingos, Musabolo Trega Takonga, Gabiri Musa to Genda Kuba to Genda Kalangala. Every day is in Gaviamani. A saint, eh? Postang energy take a cup of yang. Tuina nchima, tuina buno obunyonyi bw'abagagga just buno. Si nchima, egende tuzike. Alimpa wa kuyiga mataali kati. Wa madinda. Kale, tuyaza.